Oli agenda kugamba tutaddewo kulonda kwaffe kuno okwa science gendo sa akarubagambe kasabira ku TV ne radio ne ku social media. Ababaka ni batandika okukaba kubajjukira nti bobeera opposition bu radio obusinga mu ggwanga baninyi baabo bwe NRM. Oli ate babaka ba parliament omubaka wa parliament tajja kukkiriza amuvuganya genda ku radio ye. Kati golozo jamwa bwabwerere ofunaba abantu nge 15 buli omunga yagala kusaba kaluwaze wa mukunja jamusasula muko anti of course kugenda kusasulwa ekitali kibi kubanga namwe temukolera mayinja mujaga nti amasanyaze tugasasulira buli kimuntu kisasulira nefe twabadde tuleta proposal nti okwewala emivyo gyonna egigenda okuddawo okwewala ebyaliwo emabega eri mu myaka gy'enkaaga ne mu myaka gy'ekinaana okugwangana mu bifuba okugwangana mu bulago ne tuttingana okulonda kuno kwali badde kuyimirizibwa si kwa kufanya kuona kubanga chili elife nga paramenti ne tuteka wo kulonda kwa mazima n'obwenkanya mu 2023 oba 2022 naye wano waliwo bano group MP2B Kansala 2B nze nagabayo domu nnyo gwange nagabayo do busukali bwange ejindi mwanda banga nelise ku nelipye ku kigureda nonyeze ko bururu kakati nze nalagawa ejindi mwanda banga ntongoza makubo gesimaje gava kati nze nalagawa ejindi mwanda banga ngabe sente zange kati ye problem eriwo fenga parliament tusobola okutuula wansi ne tugamba nti okulonda okwa mazima n'obwenkanya kusobola okuwa kubanga constitution teringa bible nti temusobola kugikyusa tusobola okukola eteeka ngabe NRM luliwe baali bakoze NRM luli yali ekoze ekuleeta okwewa emyaka ebiri mu maaso yalibe NRM we bakireeta nti nabamaze okuyisaawo anti kati sinzekitandika kati ffe kye tusaba abantu baffe nti mu kifo ky'okugwangana mu bifuba okugamba nga gavumenti erina ssente kuba okwosa jjo gavumenti yeewuniikirize nti ebbanja lyaffe nga Uganda liyingidde 54 trillions ate China yatutaddeko akakwakulizo nti buli nsi ya Afrika gyebadde ebanja amabanja gaayo agasinga gonna gaggwako 2020 ye yagala ssente zaayo ne interest. Jukira tugenda tuli mu ekonomi egudde ng'abasuubuzi abasinga babadde tebakyakola na ne gavumenti eganye okuvaayo okuyamba ku musuubuzi kuba abasuubuzi abasinga bagudde olw'omusolo mungi omusolo guyitidde ku basuubuzi baffe oli n'akugamba n'abasuubuzi abaakolereranga okugaggawala nebo bakolerera mmere ya leero ng'aba boda boda ne taxi omusuubuzi gavumenti yali badde emuteekako nnyo essira n'emugamba nti njagala nkuggyeko omusolo osigale ng'okola obeeko ne k'ofiisawo nange gavumenti nga wendi kubanga of course ne bw'onooteekawo omusolo omungi tetulina abantu bangi bawa musolo tulina abanene mu gavumenti otaola obadde oluli mu URA nga bo tebawa musolo naye olwaleero ogenda mu kulonda okulonda kwa wano kwa ssente ogenda mu kulonda okulonda kwa wano kufudde kwa sayansi ogenda mu kulonda era ngamba mu aba opposition abatera olumu okukaaba nti omusajja yatubbye bw'oyingira mu kalulu ka sayansi ne results olina okumazina kubaza sayansi uganda tekomankya tekoma lwaleero tusobola okutuula wansi ne tugamba tuteekewo akalulu akali credible free and fair bw'oyingira mu kalulu akalimu obufere akalulu akalimu obufuusa enkeera tokooya bannayuganda kubanga tusobola okugamba abantu Uganda tekoma lwaleero lwaki oyingira mu kalulu k'omanyi nti no tekali favorable gy'oli lwaki oyingira mu kalulu k'omanyi nti togenda kukawangula mu nkola eya science kuba olina okimanya olina radio station zimeka z'ogenda okutambulako mu ggwanga TV meka bameka abalina TV ne radio eriyo constituency talinamu wadde radio ye jeziri ate eriyo oli ng'alina radio mu district eyo yewaleeyo naye ye nga mukungu wa government nga ne bw'omuwa sente meka ga wano tosabirawo kaluluko bw'otandika okwogerera ku radio nga bajjako ekyuma nga kitandika okusaalaadinsereko bwajja wano ku beat Kampala yonna abaagimaze of course wa wano mu Kampala wano mu centa ajja ne Uganda kubanga mu Kuganda yabaye Masaka batuuliriza abaawa batuuliriza wanaasobola okujja naye kati ng'oyo bantu bameka tuli abaka parliament tulina abagenda okwesimba ku mulundi guno bagenda kwera n'omutwalo kubanga kati ebyobufuzi gwafuuse mulimu mu byobufuzi mulimu
Osangori na ita we misinde na ita unomugambo ya agenda kora chinti na ya gara karudu akoyo butaba na milimu asiva waka kurudo. Chie nsonga lache la tugamanyo na batu. Tinaba nonzi kumurundi kumo mbele vele vele careful. Tuke nane tuva mkuro ndane mwe kubagiza ejindi for what for mfere kwe tuwa ronda tatanga. Buche ya leta wanogudra mkatiba leta wanogunaba mungaro. Omufere na teka kwe chifana nyiche wali na agenda nejindi na kuwaka bomba na kuwayobu sente sente. Ngate webu za ntigundi vrijori bia kubango kuchuse chitundu. Techeta agisa mubisera vya karulu. Ina kubanga uzochikolo kumani miyaki. Uzochikola na ye katibachi manye. Na kugamba na konti katine jogo weliri mugwanga. Ili akarulu. Omuchara buwaria na kutanga weka no muami kumugongo. Tinawe jangu tugembe bano bafana. Ado wembele chari. No muana uruma itatata wanosigideo. Mkugambe kati banabi ya ufuzi abalonzi we mubate mwegendeleze visele visinga banenya president. Na hivu aleto mtu unga mkozi. Hey. It is okay. Hey. Kubanga luchamuzi aleta mwala wako. Hey. Unga mkozi. Na kula. Na kula. Adepo yojube. Omugenzi itibirigi. Maniyo no minister. Galeta mutabani wu. Na akula. Kwa masimu getu wakuteka zani. Haa kati jamu tu ula mwena. Enyo liba jogo. Fetuli na sivo fetuba na abantu bafe. Omukazi ni hali ya mugavu menti na kuta. Na weka no mwami kumugongo. Ntie no kuata bulabo labo. No sange gindi bagabia ya kasepiti kako. Onda vila angadara. Omwami omula vila angadara angaye wanda baruli. E gindi. No mwana naje. No mwana naje. No mwana naje. Ndunawe wete kekabeno bafaro. Kunganya bulabo labo. Ngojo zanyira zanyira kubongo bwaba. Ntumbisera vyo. Nababuli na konti. Ebusogeno mwasoga. Baga mbanga besi mbeo nti mugende kusiteji muzina. Singo kufukule echifuba. Nechiwato na achinyenya nyogwe tuwaka lulu. Nebazina webatuya nebabuka buka. Nebazina so, salamu musumba baba wangula wakona mazina. Anti nkugambe lije bate kanga unga teski ya. So wane wafe wano nadera mbuganda wano. Basa baburabu labo mpade yoko mpa. Katumewa kusanga ngo mfere ategese wo. Ngo mfera alina sponsor. Ngo gaba bitano, kumi tano, no ita iteyo. Bane munda bidangata. Nenga gworo onda gora la ya garo kuchikiria mu parliament. Parliament kuba kuogera. Ile iso ngarua chora borua lero mkunja waku katuna wakaba parliament bitano. Neyo ompa ya wakaba parliament hawa wele chikumi. Otuya na wanokuwa waandika. Kwa toba uli langana ko. Toba laba ko. Eri afuka business. Eri ako ata senteze na ateka unaga maro kuteka yo. Sijia kuta. Chechimune mkaruka na ka science ketugenda mu. Bogena mkaruka science. No, ne bayinza okukabala mu mbale ya kirina science ne results ne zibeera science. Tonenyanga president olw'okubanga mulina omukisa nga bannansi abamu ebiseera ebisinga bagenda ne balowooza nti okusalawo kw'eggwanga kulina kuva mu state house. We are all stakeholders of Uganda. Tusobola okutuula wali ne tugamba nga toyaka kuba kati eriyo abaaka. Njagala kwesimbawo, naayita munakagaali, naayita muli banneemunda bye, ab'omwenge banembaguliddeyo ku mwenge, mundabiranga ddala n'ompaakalo. Buli w'olonda omuntu okumuteeka mu kifo kuba akugulidde omwenge, omanya nti n'ebivaawo bigenda kuba mwenge musa. Buli w'olonda omuntu kuba akugulidde omwenge, ne results zibeera mwenge. Za butamiivu. Era y'ensonga lwaki olaba n'otuuka ffe tulina ebitundu byaffe mbawo ekyokulabirako nga mu Luweero Triangle. Abantu ba Luweero Triangle nga balonze okuva emyaka kati giri wala 3-5. Naye bw'otuuka yo n'olaba embeera gye tulimu. Naye ng'ate tetunenya pulezidenti tumugamba nti ssebo w'ekitiibwa yeye nonda y'abantu bo. N'otuuka eyo yonna ekiboga boga eyo n'olaba amakubo amalwaliro. N'otuuka wano mu Luweero. N'otuuka ewaffe Nakaseke ennaku ezo waliyo omufere yali aze. Kakati waki mulonda oyo lutamaguzi? Ffe tugenda okubatuusaako ebintu mu gavumenti. Naye ng'omubuuza nti ssebo gw'ogenda kubijja wa? Nga government ya vene era gye batambulira ne balaba gw'olina wojja naye ng'ajja ate talina na mulimu gw'akolamu nkabirwakoze ekiboga nga kisebo eddwaliro owekiboga nkwegayiridde nnyo kubirako ku mukunja wano nze mmanye mu ddwaliro ly'ekiboga sebo neetegereza ndi musajja mu katuli ky'amazima ga Katonda mu ggulu kubira ku muntu kikyo Kikyo eyo business ye. Na abya bawa bakubira bwerere. Kaka COVID wali. Bwali. Ya kiwa kubira bwerere okuvaddi. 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 Kasi jja kwogera bingi. Ne gwe nkugambe funa yo owe kiboga. Sibo no report je twafunye. Ekiri mu dwali oli ekiboga.
Chino chikubule sikigamba kubandi mukulembeze nze sirina bulingi bulingi ekiri mudwaro lye kibogoro walero gotuka hamu mumubera ku radio mubera ku radio olaba olaba ambulance yetu alaba rwadde eyo si eyo iye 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 si abe kiboga ere nkera baba mufumura mu parliament ngajijayo yege yajiba wa sebo yajiba wa nateka kone kifana nyike so mamanya agali koko sebo nebivana nze bwembanku wadde ambulance sina kuteka ko kifana nyike ange na manya gange mba kwasa kadi oteka ko kiboga hospital izino ziberanga fe kampeni ngaka posta nga NGO weziba wa eteka ko donated by World Vision kakati ulirija NGO bwe kwa donated by teteka ko kifana nyikyabwe eteka ko donated tukiboga hospital echo kiri ko donated tukiboga hospital kakati yaba buli ge kigambo kiboga hospital bo kisanga ko baneka baziwadde yo abakoze chengugambe chetuganye we appreciate echo tuchi appreciatinga obo bobula bwe bulabo bwa campaign no teka wonti gure moto kwa teka kwa lutamaguzi ondabiranga no teka kechifana nchange bongo bangevayo echo chetubusa abantu mbaka wa parlamenta inakutesa bulidwaro nelifuna ambulance nga si ya kuteka konga campaign kendo mugamba jeke kifana nyiche na amanyi kati wabalonzi manategera batanti ya bangole.